Kale tucha gendera dala maso no kutusako amaulide agatambula mugwanga lyaffe eri Uganda wabula tukusaba nti soko subscribing onyigenne kukadde then oja kubanga otambula naffe wano ku the buzz UG kubanga tunaba ku subscribing tugende maso wano ku the buzz UG amanya gange bambi tafula wabula amaulide genkuletedde esawa zino si maulide malunji yes amaulide genkuletedde gavawali eluzira hospital si maulide malunji wetogirira omukulu oba omubaka wa Kawempe North Coast USA omukulu Ssegirinya Muhammad embera ye si nunji wetogirira muganda wange embera Ssegirinya Muhammad eyongede kuwa seninga amaulide getufuna okuva eluzira galaganti Ssegirinya bamututemu ICU oba intensive care unit ba doctor basobole kubanga bamukola ko bulunji wali eluzira ge maulide getufuna wano ku the buzz UG wabula esaweno abantu bonna bebuza government ya president Museveni kachike bala ebala kachi lwacho musajja tebamu muta ne basobola kubanga bamutwala wali mu dwaliro US oba mu Kenya oba wanga mu kimanyi bulunji nti Ssegirinya Muhammad walwala tebatera kumujanjabira wano mu gwanga oba mu Kenya most of the time bamutwala eri mu US so abantu banji bavude ne bebuza lwachi omusajja ono tebamuta ne basobola kubanga bamutwala for treatment ate bwanakomawo bademu bamukwate ebintu byabwe bikontinuinge oba babireke babivire kodala kubafenda tukimanyi bulunji nti omusajja ono taina musango ebintu byabwe babimuteka kuputesi obochitegira soka ti abantu bonesa wazino kati bebuza president Museveni omusajja ono agamba nti freedom fighter really freedom chijalwanirira omusibe omulwadde fenanga tukira abantu omusajja mulwadde naye nga bamusibide yo mukomera nga tebaina obujanjabi obumala every single day omusajja awaseninga lwaki tebamuta ne basobola kubanga bamutwala wali okufuna obujanjabi so abantu bonesa wazino they are very disappointed in president Museveni and his government naba NRM ba MPs bona bebuza omusajja chichi wabula wali omusajja omu wa NUP bamuita Joseph Sewungu ono mubaka wa Kalungu West yes yavuddeyo nategeza oba na warning judiciary yonna naba warning nabagamba nti basajja mwe omusajja ono bwafa mujja kubanga mweretedde obuzibu obwamanyi mu gwanga lino eri Uganda Ssegirinya bwafa bwati mujja kubanga mweretedde obuzibu obwamanyi so embera ye yiriwo ekiriwo kyekyo muganda wange naye nga Ssegirinya yesawa zino wetogerera taga isala izamanyi mwabade mubiraba ku social media o amaulire nga gasa suggesting anti Ssegirinya bandi musala ko kugulu ebibyo nabiri awo tetunabiko faminga bulunji na inga Ssegirinya Muhammad chigambi bwanti yabade mu phone call abantu benga bamukubideko nga gamba anti bayinzo musala ko okugulu kwe ngabwe mukimanyi bulunji nti Ssegirinya bamutocha ringa ebiwundu mwabiraba mukoti so embera Ssegirinya Muhammad si nunji muganda wange musajja yetage sala actually I like the fact that waliwo bana NUP abavude ne bagamba ati bagenda kubanga bamusabira you know asobole kubanga avayo mukomira so checho chiriwo muganda wange tujja kubanga tuku updating wana ku the buzz UG cho ino kwa la subscribing unyige ne kukade ne chaliwo sobola mu sharing ra kalingi kano so that awuliriza nyo ku chiriwo mugwanga lyaffe eri Uganda webale nyo.